nnyo okwera okufaanana okw'abakafiri. Obwavu kye kimu ku bisinga okutawaanya bannayuganda olw'ebbula ly'ensimbi, emirimu egitamala bantu bali mu ggwanga n'ebirala. Wabula nga kino si kyekwasa ew'omutonzi kubanga omuntu omwavu abeera wa bulabe eri abamwetoolodde. Sheikh Zubairi Kulubi akubiriza abasiraamu okwesabira olutatadde. Allah bakingiriza obwavu nga bakoppa enkola ya Nabbi Muhammadi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga tutandika ku ye yennyini ezimu ku duwazi yasomanga mu buli swala. Yasomanga n'agamba nti Allahumma ayi Mukama Katonda wange inni a'udhu bika min alkufri walfaqri. Ayi Katonda wange kwewaza kingiriza teeka wala n'obukafiri. Ayi Allah wange teeka wala n'obwavu. Bano bakubiriza okubeera abantu abakoze ennyo baleme kubalira ku by'abalala n'okulowooza nti bw'anaaba akola emirimu gya Katonda emirungi bw'anaaba teyeenyigidde mu gy'asaana afuna ensimbi. Omutokere enkya ku makya nga tolina kyakukola, tolina mulimu, n'ogamba nti kojja osibe muzikiti ng'osaala, kyo tekiriiyo. Omutokere enkya nga b'ewaka tebalina kyakulya, n'ogamba nti kojje obeerenga ogenda mu mbeera yakusabiriza oba tebayita kwerekereza. Omuntu yenna eyeerekereza alina okuba nga alina ekyo kyeyeerekereza nakyo ng'akirina. Kalabaiso Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama atukubiriza okubeera nga tubeera mubaddu abakozi. Sheikh Zubairi alaze ensonga lwaki obwavu bubi nnyo era nga buvumirirwa mu ddiini y'Obusiraamu kubanga omuntu omwavu ateefaako kaali kabula kata atwalibwe ng'omukafiiri. Ebituuka ku muntu nga mwavu ekisookera ddala tasaddulu aqida, omuntu kasita abeera nga mwavu. Obukkiriza bwe bubeera butono. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ategeeza mu hadisi, newakubadde nti abamanyi ba hadisi bagigamba alimu ebigambo, naye nabbi yategeeza n'atugamba nti kaada lkufri an yakuna fakaada lfaqri an yakuna kufra. Jobwavu bwawulako katono okubeera nga kufaanana obukafiri. Omuntu yenna tebbanga lyamala nga mwavu abeera mwangu wa kukyusa nzikiriza. Ono oluvannyuma ategeezezza mu kusomesa kwe abantu abaava emize emikyamu gye bayiga. Ekisookera ddala atandika okuliiba. Ekyokubiri atandika n'okubeera nti buli kyanyumya alumya emboozi nga yakuliiba. Bajjama, Obusiraamu butukubiriza nnyo okubeera nti bakozi, tubeera bakozi. Bwe tuba twagala okukuuma empisa zaffe, Abaganda balina ne hadisi gyemusinga okunyumya ennyo, gyemusinga okumanya ennyo. Bagamba nti omuko omwavu yayasa enku ku lumbe. Ibrahim Ssebunya, Dolta TV, Amasukkulu.